Wategedde ensasagge y'omu nnyumba egenda kujja emanye rekodi nga tolina ky'oyinza kukola ku stoppinga muvubuka. Yakubba amagezi, yakubba atya amagezi? Yagamba nti kale muŋŋanyi ogenda ku biici kanteeka ekivulo ewange mu maka, ewuwe mu maka. Naye Bobi Wine ono si musiru. Yakoze ekivulu kino nga kyonna Al Jazeera ensi zonna ziri mu kumulaba naye ng'asibye alina ekintu ky'atagetinze gavumenti akakodyo ke yabadde ateese gavumenti gavumenti yaganye okukayingiramu. Twali twagala just muntu yenna ajja agambe nti Bobi Wine azikiza ebidongo mmayi mu nnyumba ye. Ako mwaka buusi. Kuba yabadde waka. Yabadde waka. Twali tulinze bulinzi mujje. Mugambe nti ndo zikiza ebidongo ebyo oba obudde buyise oba buganyiza banneiba. Mumukube mujje just n'abantu bammwe nti nomugana stopping a performance eyo. Bobi Wine yabadde amala bumazi. Awo gavumenti mwebuusizza ekirala era siiba gamba gana gavubuka vuka bino ebizimbi yibino kati gabana babebe ku this is bunch of failures in the music industry bano. You cannot right now kungamba nti waliwo omuyimbi asinga Bobi Wine amanyi ogenda kunnimba ki how Bobi Wine yalaze kugula abayimbi nti neweemba sini mu byakuyimba nga ndi mu politics today tali muyimbi anengana ayogenda kungamba muyimbi kyayinza okukola Bobi Wine kyakoze ekyo. And I'm not talking about the viewership. Because if you get a man, Bobi Wine deserved millions and millions of people watching him. Whoever him, whoever runs the barina. See me to all just stay me. Now, young Kuburi, you could perform a sweat and get your performing. Now, won't go barina. How creative this dude is musically. Tell me, you go to Bobi Wine. Maybe she goes to Bobi Wine in the room with a gay. Today, how about Bebe Kura? How Bebe Kura? Isn't it? Oh, Kuba Kubi for Gayabe is a solid there. Enyumba n'emasamasa ng'ekya bitala bya shandaliya. Duli twabadde mu ggulu. Era musibe n'osobola by'eggulu mwana akuzimbye akasiisi ake n'akamyansamyansa ati. Duli twabadde, duli yabadde ggulu ogenda kutulimba ki? Okuddamu okulaba omuyimbi mbu yakoza mu live performance nga si Bobi Wine. Oyo alina kusibwa mayisa. Ho. Amagezi Bobi Wine galina atya? Omanyi omukulembeze w'eggwanga omulaba n'abafuga. Nabagamba Bobi Wine ono Bobi Wine ono mulaba ng'omusajja omusiru ne Bobi Wine omusajja mugezi nnyo. Taliimu bino byakuddaawo kuyimba mbu akuba ennyimba za Lucky Dube mbu amayimbe ga Lucky Dube mbu kijja mufula mbu no East African Reggae Star Bebe Cool bakula zine ngamia. No! Sooka omanye nga tonnajja mu music industry ani yasooka bali babasudde bino batandise. Mwana babuulira Bobi Wine yani. Kubuda ono imba I was born in Africa space bi de so ibundo mayi minga nyimba sala ke dube sei mo mayi minga sei koze bitambo koze bitambo bi sei East Africa ni koze bitambo ibi a uli ku chifu so ko manyinga mnyumba si je ozali bwamu ali abaso ka mchisawe cho kuyima nga tonna mayi minga bala ke dube gwe bebe kulu fine number basudde wala bi performance ya kasa jenga kata nso kujula ku bala nduluza bi kata basajja bali nanga nabagamba oluwo omusajja asobola okubeera awo n'agamba nti kati nze mukuyimba n'okumanya histori w'abayimbi twatandikira nga fetunda jya mu kisaawe. Bobi Wine musajja mugezi nabagamba mmoze rediyo wano yali yakajja wano waliwo edda ekyo kye bayitanga ba big three munkwate mpola ba big three nga tusobola kubamenyawo kamiliyoni bebe kulu Bobi Wine abo baali bayetikka ddengule abantu bokka abajja bakyakanya music industry baali baana batodawazi mmoze rediyo and wizo nga bakuba hit after hit tewali. Era nkiddamu tewali mwaka Radio and Weasel we bajjira muyimbi omunene yali asobola okubanga alina kyatugamba ebiseera ebiyinza tugamba ki obwana bwakuba hit after hit today bulaba gumusajja kubayita Bobi Wine ng'ali mu kujjukira mu maze radio si musiru watanga radio ava wani yali azzeewo mwenda kubabuulira amagezi Bobi Wine g'akozesa okusiima kw'akozesa ng'ateeka mu bikolwa byakula ngenda kubabuulira Bobi Wine kuba mulaba bulabi ng'omusajja omuyaye naffe katwamutegeera. Tetwamutegeera era twamala okumutegeera ne tukakkana emitima n'agiryowa tulinze kumuwa kalulu muve ku zino eŋŋamiya nkugambye mu music industry ye Uganda bw'otasobola kubanga ogenda kuba yakayimba ka radio today obeera musajja musiru bebe kulu Bobi Wine kamyoni waliwo ennyimba wezababulirako nga good life yeyina omugaati from nowhere yensonga ki leero leediyo bakugamba kacyanga afa teri ajja kuddawo Bobi Wine oza musiri okyogera yani badde akyogera nga tesooka Bobi ogundi yabasooka mu music industry abantu basanga abazibu nnyo osanga bantu batumenya obusanga boogera amazima eva sisi radio yafaani yali azzeewo genda maaso ng'okuba ennyimba za leediyo
injagala kulaba ku performance ya bebe kulu ngokuba ku nyimba za radio tosobola zikuba paka kusojanga nenga ke ka legend ataka na kataka kajali kabajja ko mugati kuli kuma iminga la kedube injagala mpa accountability ya show ya Bobby Wine bakwade ko sente za mu 7 we Bobby Wine yese na gamba ntino ngena kule za sage mu nyumba yero ne bivugo sasula bakuni kwade ko sente ya mu 7 ne muli mwenga mi abasajja abakulu akola post da gamba muize excellence ajja kubira abagulire soda rubbish. Tunulire bisajja sajja ange bitayina magezi bugamba bunoyo sibayimbu muyimbi rubbish naje na bagamba sibayimbu sibayimbu zake na bagulira soda muwade mu soda wa government omo live kuva waka ne mwajira bingi sio ne linzeti giga manyi Museveni ga kutaga tagataga na bantu bale agugema nyago ataga manyi ga badde ga bantu basoro kwa accessing social media mwimo muvuzi wa boda tabanyi bya Facebook oyo ya firwe bivulu byo musajjo yagenda kunda Bobby Wine echo Museveni achimanyi echo Museveni achimanyi si musiro mwimo wa boda zaina kuno simu wa fe kwa sele kubuguni mwimo abali muchara abata abavei abasajja abakubya bloga bala bivu aga manyi ga Bobby Wine Museveni kadembo ga kote na yo musajja yakozere ko teli ali achikozeke cho kubere wa kanu itatini ngensi ngujja wa tuso kana choka tuogere ama kama ugazimba mu chama abayimbi gasoro kwa kwera gasoro kwa kanga sandali yetu aba ri yabadde guru twabade mu heaven yesi yo nangera ba Bobby Wine ali mu heaven okuve waka bebe kula ine nyumba za amanyi ne bebe kula tusura kutoka performance mu nyumba yazimbo buzigo buli yao bizinga limbo bunda bwe linanyi gaje kutonda linga ya bumbo bumbo usoro teka performance awo arereka mutesi sibi moro kabiri yao bende bende before we go near this zero, now we are in the ring. Performance. He will performance. Man, basa bira mi pira just. Ota man, basa bira te mugundi. Tosso mo la geza kumu ibe kadiko baita Bobby Wine is sour. Zito geza kono sala la ibe kwendo. Fetu amu tegera na tu kakanya. Chensi bamba gamba. Creativity here ni yaba devi nyanya biti ba baka parties. Ndule biya restaurant yenga ari wu ya koram. Nzira mu ya koram. Teba de wa muntu yenda ya koram. Ya kole radara. Ewa muhimbi yeno kundamu kweko za wako za wala hivu. Mbude sisi politiko. Musima jina uti bi politiko. Donde, zewe. Na hika mwementi nsiru. Woyo soko kusopi kwa musajja angoyo. Nena biyaka sajja wanda ikatoria. Waka sajja wako za kambabi waini inkatia. Okumaya mbabi musajja kwen kutii radara kati nkutie biya dola. Mnonga siru wali mbo babi chinde yon kutii radara biya dola. Olinaya bintu vyokola. Eyo plani ya rese programu eyo. Uwe ya kuwa plani yokola sheye waka. Ya kutegere denyo mwano. Oba ngerije. Oba maatula mtani mchi drafting. Nye musajja goja fuge. Nse kuwa magezi goli na maanji. Bobby mwana. Nse mkukuli na. Nye musebe ni manyo mwumi wa mtuwe. Hani zio na mwanu fani. Kuwa ya bika ya bebaso sena kuwa kubaviwa. Siweda kuevali seta usinge. E chino makati musebe ni chini chimu. We has a bunch of frogs. But they cannot even influence even a single cockroach. Zira mu statement yenu. Museveni has a bunch of frogs, but they cannot even influence a single cockroach. Ebi ebikerekere ebimusemberedde ebibimbi bamutwalira gasiye zo zonna nagise zigenda nga zera zizikuba ebibajjagalo byenjala. Mu byagala sibayi mabasa. Ne wabakwata abayimbi 16 Bobby teri agenda kwenkana. Era nkimanyi gavumenti yakugezaako dda okubeera ng'ekuteekako essente. Oba ekuwa essente n'ogaana. Kati ekiruma Museveni. Mwimbi chiku wakendo kunga bagendo kole cho tunyumirwe. Hani na hawi. Hani. Nkukambi ya ringa kumanyi na buziku ya zimba mwari imbo. Agenda kulimba. Chikona kwa ekize kize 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 kize. Agenda kulimba. Kwa hivyo kwa hivyo performe sapunani inga. Guwa zimbe nyumbo wakenda bagra kumbi na mchibuga. Guwa genda dada liye magero limo siru. Balozo limo siru. To siso muna kuhita kuhitu mamusa jamu siru. Nwompa linyari ya Bobby Wine. Guwa vya keche chako. Huti. Mwazimba mchara baji tayo mbali yari magere. Omancha chengeza cha investment ya teka hao. Ndiya so noku itatari nika wekwanga. Na teka wala hivu performance hivu kena hivu edao. Mwaka na kumeda mchibuka mwazimba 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 na mwazimba. Gwoso tu mwui. Amba kezo msajja gari na manje nyo. Big up Vince Musisi anyway you there. Yeah Vince Musisi ori wa manji. Bale msajja munango Vince Musisi msajja wa manji. Chakabi Vince wakoze. Manji nyo manji. Manji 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 manji. Wazo kunga Bobby asinga ne corona. Bobby asinga ne corona kwa mtu wani so kwa mfunye musen kwa mkwesi so kubina kwa mbaba na Uganda. Bobby asinga ne corona amani.
Bino binaka million singa wabikola da mwana kuba unabona basoko okuba musente ne kuba just kubanga oli mu rutitizi runo lokubera tosongola kusala okitufu aso omuntu enazi belemera ku kitufu alwawo kufuna ne bwafuna afunira ddala eyo love jemula babwini ina sawa zine jikulirira ne yali asobola okubera nga asolo jisule muguru kwa nabera nga jisu cha nga bino bina bikulirira demu tabuliza obubaka Nesi ya badda agamba mbu ya singo kube liyao mbu ya singo kube ngoma. Ne just ali smart. Mulichakura kachiyo na jona ali smart. Totally smart. Mulichakura move yona jakura ali smart. Bantu bagere bagere njimba zara ke dube umoma. Imai minga chi. In South Africa ba neba mazuru zima ima. Sama ima fiki zuru zima sana kumai minga guri zara ke dube ya fire fa. Mwoma minga yonde next ya ke dube. Bani ya kusesa. Lakini bwa mzali ya mu Uganda. Tunamba guni ba singo kubira abaka be singo kubira tete. Sabe ba sunde ba dawo sobro kubira ba legend ba sobro dokubira nga isa isa mwaka pira. Tumwagira kopa ngulu. Mubere kuna abantu abategerera biyimbi mwe. Tunulire embo zino. Mubera bubeza nze bobi kati nkuti dadada. Nenda bakakaza kade ka supporting abawa ko na bade bakola zili haso bese baita zili haso ngale babi ali mukuchiri ya ma wa kitenge kade ka bawa kenda kule za kwangu mukaza ayagala bawa pushinga bawe aba yimbi abasinga bakaza ngale ba pushinga muri abantu ko babukubi mbono mukaza ndo mukaza taku pushinga ngako ta pusha ku pushinga ti okukaza kuwo mwa zisenga zati na baku pushinga no abasinga mukanya kubazala mazala na kubati imba timba mwa wana wana mulimba mulimba mukola bakaza obo mukaza ku pusha tosola ku pushinga genda kusabiriza taliyo Wana mkaza kupushe na gama geno usabilize. Tari yo. Toisa kuchini ima. Tari nabia iza kupushe ya kumere great man. Obira ruza. Gwembulia babi uliwa liya bedao na gama nina apushe nse bobi ya gena bobi wae na gena berenga usabiliza. Diwe liya mpushe zogu zero usabiliza. Buna mkazi mpuna my wife pushes me to do better. Aluwa. Mkazi chasa papa asura pushe msa ya gama gena mseta usa usabilize. Maya fumbira mugunwa. Toisa kuni ima. Aluwa. Abakazi mtani kwa kulaba umakazi ya aliwa. Ansa weli yao. Tuga matuwe ya naba ntuwa bali public figure tu inoku ya ntula bidaku. Ansa weli yao. Tuga enda wala danyo kubabi chakula nya wobota nika. Tuga enda wala hao. Simba waka chao njini wobota nika. Tema dono umuaga zaachi. Biyonsi wa mzara wa bijabe wa bobi ya njibili. Tani kilao. Tutani kilao. Hii. Madono umuaga zaachi. Tani kila kubabi. Omukazi ategera nti omusajja agenda kuweereza eggwanga omukazi kazi n'akibeera mwawo n'agamba n'abakinga bawe n'abakinga bawe abala basiga busizi njala teri musajja kino nkiddamu ng'olina omukazi ng'ogamba muno omukazi wange ampushinga okubeera beta ng'osabiriza busabiriza omukazi abeera yafumbirwa mugunwa gwe mbulya dibabi era apenda nga pushinga bobi wine movie n'agimpushinga mwegende musabiriza amupushinga to be a greater leader amugamba nedda tokwata sente za muwa musoro ng'abantu bali mukufa korono babantu bali tebalina mirimu bali mu nyumba omukazi gwe twagala oyo so sigenda atasibayi musabiriza ogenda omusabiriza simanyi daddy genda omusabiriza okay millioni nga bili sigenjala dadisi toda muna tonyumiza mumanyira manyira anyone Temugezane musara ku Bobi Wine. Temugeza. Namarijira kufada. Mwaba wande. Ani. Rachi koze shi ya koze. Mwaba nemuza nizo umi uomu soro. Kuhori de ya karangonga babi ya gama. Tino tukena kuwe na ule soda wa state house muje murabi. Watu wagulie emu bizi. Msebe na kateleo emu bizi ya wakulira. Mudao tudamu tuli mudao mutuli mali mbebe chisiru mulijo katiliko ni tuwaji mbeke mu music te mudamu kuyogera na mupolisa mudamu kuyogera basi kade muli yale fatu mba spice na yana mbabuli ya mkwata kuma mkane magene mfuka mbine mwaze bwabu wa ino kumena kamizi kina sozemu na jizukusa yali ya fada nga kukwana sime imbundo tanda wana sime imbundo bulega ugwe music yali ya fada debanga dene nyomu spice na tete kuna ulega spice na kuma inziguni mkate kuna kuma ulile Mukwate kuma na yuko tazama toke mugende magere mwebaze babi wei njako ze kuru Kuma ina story ya fada Mwajima ngo space deno soro kura mauli ya kutivi manji ina story ya fada Mwende mukwate kuma mwawai kibena mukwate jejo nemi tuwezi mjige ziri jwari nge jensonzi Mutindikoli kena mugende magere mugende mwebaze omusajja Okuda mwukula ba muhibe asawa zinatate ka respect ku babi wei ni muganda wa tukenda kari ya tukenda zisu ulira wa Ayi. Mwangala te kutumanyira na mu. Nzimbade mihimizike na sasa solo kujogira ko. He?
kudaonekana mwingine akogera ku music industry mbuze mbode sasa no kujogera. It was it then. Experience temujizanyisa echo ita experience ndu chiyala nyo. Bwebu wene experience yera se mu music industry bakali abade botinga abade busy. Abade mu ya politics. Muve mukunywa mindi muve mu spicy dayana. Simba kalungi mugende mufuka mirengo omukazi omuganda bafuka mira mwebaze babi mwebaze bobi abafubuka mulekerawo kusiba ebipale bibalansi mukwa takuba mugende magere mweba gravity mwena musonge mugere mwebaze bobi wine byakoze guru music mu yali yafadda kwa gravity obera nga fiki fame kabadda kubako seta kubaka tase mbusyo mwena mugende ronga bwono musibanyi babi stronger ze stronger umali gobera tochimanya echo bulijo tochimanya echo. Mwana mwingine ibintu byo kwefula mu no branding wo mukazi bafaninga Beyoncé. Ala yafana cha Beyoncé. Tachisomukira kodala. Tisomukira kodala chitia. Mugende mwe bazo musajja. Mugende mwe bazo musajja mufa.